Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu eky'omuziki. Endobeso. Waliwo omwami wano yatuweereza message katumukubireko tulabe wano tumufune tulabe kyagamba. Sebo nkulamusizza. Taata. Obulamu buli butya? Tuli sebo. Yenze Kadima Namayanja ne Kabogoza tuli ku Beta FM ekinda buli ky'omuziki wano. Mukama wange. Tubadde tetunaddamu kukubiranga akadde nga bw'omanyi. Yes sebo. Naye kasite ekirungi nti nkubye. Mukama wange neyanziza. Twasembayo okwogera olina ensonga ziwali onyinnyonnyolamu. Yes sebo. Ne sizifuna bulungi. Yes sebo. Naye kati njagala tutunnyonnyole bulungi tutitegeera. Amanya gwani? Amanya nze Kasozi Steven. Kasozi Steven. Yes sebo. Obeera wa? Mbeere mu Kawuku. Kati kanzireko ebbali. Okay. Mbeereko buti enkutangaaliza lwakubeera nti kale erinnya ndyogedde. Osanga oba waliwo abalala abayinza okubeera nga bawulira kubanga abasinga bamanyi. Okay. Kakati mukama wange waliwo omukyala akola pulogulaamu ekiro ku bantu abayamba abantu kwegamba nga waliwo omusawo eyajje wakati w'essaawa 6 ku lunaku olwo lwe nakkubira enkeera n'alabika nga omusawo oyo waliwo omuvubuka gwe yawa eddagala n'alabika ng'atunda ndowooza kibanja. Kakati omuvubuka oyo n'alabika nga yali azaamaanya omusawo. Kati bw'ali azaamaanya omusawo omuvubuka n'ajja ku bbiika ekiro. Omukyalo oyo simumanyi linnya. Naye kwegamba pulogulaamu gye nawulira sawo oyo n'alabika nga yasiraanya omuvubuka ono era ntitwawuliranga omuvubuka nga akaaba. Kakati ensonga zo ziwaŋŋamba ze baakubbako omukazi mbadde manyi ze zinkubisizza essimu. Nange bwe kiri kakati anti mbadde mmanyi nti ogenda kunnyamba obalabike nga bampa ku nnamba y'omwami oli kubanga nalaba nga byakola nga byebiri kwegamba ng'atambuza ensonga ze bulungi ndabike nga mmukubirako alabike nga annyamba ensonga eyo gye nali njagala tusooke tukole ku kizibu kyo. Gwe ekizibu kyo kiki? Ekizibu kyange oli yanzibako omukazi wange. Byali bitya? Byomunange bye tuvuga boda kakati oli yali mukwano gwange omusajja nanzibako omukazi wange kati omusajja wanzibako omukazi wange ndaba kati ne buli nkola tekijja. Omukazi yamubba ddi? Omukazi yamubba mu ntandikwa y'omwaka guno kwegamba mu Krisimansi awo. Mu Krisimansi? Yes sebo. Omukazi omulinamu abaana? Mulinamu omwana omu. Omwana ani amulina? Omukazi yagenda naye oba gwe omulina? Omukazi yagenda naye. Yes sebo. Kakati wabakwata red handedly wabakola otya? Munnange bannange be baŋŋamba kubanga omuntu bw'abeera nga amaze okukusigulako omuntu kizibu kyakubeera ku kyalo kwe mubadde. Kati bannange bennyini be baŋŋamba nti omanyi gundi y'ayina mukazi wo. Yes sebo. Banno b'ovuga nabo booda? Kakati oyo omwami akyaliko ko kiki? Wangi? Omwami oyo yakusigulira omukazi akyaliko? Nanti kati simanyi wawe baalaga n'omukazi we bali naye. Yagenda omusajja takyabeerako? Sebo. Olina kye waŋŋamba wali nnyumiza sitole n'oŋŋamba nti yakusanga n'akuwandulira amalusu? Anti mu masooka nga sinnaba kumanya nga bwe mba muyitako bwe nti ndaba awanda amalusu omusajja ndaba ntunuulira nange simanyi nange bwekityo bwe kyali. Okay. Kakati omanyi njala tutuuke ku nsonga eno tuddeyo ku nsonga eri gy'ogambye enamba y'essimu naye mba njagala nsooke ntegeerere ddala. Kakati mukazi wo ye bw'omukubira oba bw'okola ki yagamba aliriddawa? Omukazi kirabika baakyusa n'ennamba. Ennamba eteriiko? Bwengikubako ennamba yeteriiko. Yes sebo. Baagijjako? Yes sebo. Oŋŋambye omwana yagenda naye? Yes sebo. N'oyo wa booda takyakolerawo awo? Ye takyakolerawo. Yavaawo? Yes sebo. Kakati wandisinze kwagala buyambi ki? Obuyambi bwe mbadde nsinga okwagala era munnange ekyandeetera okulabika nga nkukubira ng'onoonya nga nkunoonya. Kati obuyambi obwo bw'oba olunaku olwo oba nakukubirako olunaku ki bw'oba olunaku olwo lwe nawulira pulogulaamu
kubanga omusawo oyo buli omu yagamba nga pulogulaamu egenda okuggwa nti wammange ojja kumpa ku kanamba ako naye nze mu kugenda okuwandiika ennamba munnange akageri kendi nti oba kale ndiko obuzibuzibu ennamba teri nnamba n'emu eyanyingira gye nawandiika kati nga guwandiyagadde ennamba y'omusawo oyo otyo oyagala bakuyambe ki ku bino ebibyo kyembadde njagala munnange ndabike nga gw'oyagala kuzza mukyala wo oyagala kukola otya njagala mukyala wange akomewo oyagala mukyala wo akomewo akomewo mu mbeera yonna yesebo okay kale tujja kunoonyezaako ku nnamba tulabe yesebo naye oyinza okuba tewabiwulira ku biiti sebo nabiwulira ku biiti nti profesa yakola ekiro ku biiti taba mukazi ate ffe tetukyaza basawo wano tetukyaza basawo bwe buzibu obuli olabika wali otagalatagala n'osanga bwewasanga okitegedde naye kale katulabe naye ng'amagezi genkuwanze gali gamu omukazi wandimulese n'otaddamu ate mu ebyo byakubatwala ku basawo nakukola ki n'obavaako kati ate ekibi tekisasula kibi bwe baba nga bakola kibi ate gwe tekisaana bakola kibi gwe baleka abakazi bangi abali mu nsi osobola okufuna omulala nze bwe mbadde ndaba simanyi gwe bw'okiraba kale munnange anti kakati era mmwe muba muntu w'endowooza zammwe oluusi ne tuzikwata naye nga naye bw'omanyi ekkondo omuntu lyabeera nalyo ku mutima ekkondo obeera naye ate ekiseera munaye ekisinga ate oyinza okugenda n'otta omuntu wabwereera ate ne gufuuka musango munene abyesonye n'akikwasa mukama katonda tomulabako naye ate ye aba alaba n'ensonga zaziraba nze mbadde ngamba nti guwandibikwasizza byonna ebirala ojja kufuna obeere n'okugamba nti omukazi kyali kinga ofunye omulungi amusinga n'ebirala ate agenda okuwulira oyo gwe batwala teyali nnamba yo nze bwe mbadde ndaba kale kangendere ku ndowooza yo kale tweyanza ssebo tweyanzeege kale munnange naawe weebale kunkubiraku Sansa ujigenza jitya Nekadima Namayanja ne Ampukabongosa Kuchenda mukaga katonyeze 3 Beach Farm Ekintabuli ky'omuziki Kambwe kale yesomi abakyala nammute mugwa webale kuweereza kale mutebi ono mutebi Francis Nabama Okota omusajja omuwulidde omusajja amuwulidde alaajanye naye abasigula baka banne nabo beeyiyiza abaabo kuba n'oyo gwasigula singa oba tewamuteekamu ssente abatajja kumwagala mutebi omanye ekigambo mutebi wangi omanye ekigambo kye bagamba nti londa ennamba yo eyo teba nnamba yo gitabuti ekitooke kifansalira mutebi wangi baali bakusiguddeko omukyala enkuwulira enjogera era waliwo gwenjagala ofunisa essaawa yonna nedda ssebo ofumita bakisooba ki mutebi Francis Namama Okota ssebo tugamba nti weddeko tokirowooza nako wanki BFM aputa bukoza katima ssebo ne madamu Namayanja wawula ekyalo eyo wanenga tapiti nerekojja wange kabogoza nemwagala nnyo ssebo bane mbagala mbagala kyenkanyi kuba munkolera nze muzukulu wa mugaba musayi gwayo zikamnagera godde ayogera kulima omwere ndi eno mubizinga sese bujumba wawula bane ebiti yakikuba kakati bambi omwami oyo munnange tagwamu maanyi era mwami takukoza bwogambye munnange yadde nti ekitooke nga kifansa ebyo ebiti ebyamukama katonda te omuntu ebiseera ebimu aba yeggamya enkuba so abaami mwenna mweteeke mu kifaananyi ky'oyo omwami temukola bannammwe bikyamu mugume mwekwase mukama katonda ajja kubeerulira emikisa gyammwe nkale weebale nnyo munaffe weebali eddala weebali tusiima BFM Kadima wanji munnange obere kuweereza nawe okuwuliriza tere tuvaako eno emusanafu amiina amanya katuuza olumani masanafu yesebo neze namba oyo omwami temu omukyala abakulise muleka n'agenda ate mukama bakulisidde asinga eyo nyininyini gwoboole mukama ajjamu omulala asinga oyo weebali nnyo kadduvu Zairu BFM
Kadima. Esebo. Ebale tuweereza dadi. Kale boss. Ono Banabaso ambassador wa Balule Nakasongola Jendi. Neka kata uyo musajja akitwala nti matagayi kata asobola gayolawo. Ayiye ekiddako omutala mwesonyiwe. Ekiddako kye kino kyabadde ayagala eky'ennamba y'essimu naye tumugambe ffe tetukyaza basawo wano kale. Ndowooza yali atagalatagala awo n'agwa ku bayaaye kale. Wangi? Ebale kuweereza. Naawe okuwuliriza munaffe. Kuweereza abeera musingiro. Esebo. Banayo musajja. Akola atya? Yakitinamba. Nkale. Tweyanzeege banafa bali ku Namirembe Commodities tubatumiddeko nnyo Kasiam kutumiddeko nnyo omukyala Harriet oli otyawe bali okuwuliriza ndabira omwami Waswa Anderson avuga okatukutuku omugambe nti mutumiddeko nnyo ondabire omukulu yennyini omwami Kawucho Mugaine mutumiddeko nnyo ne mukoddomu wange kutumiddeko nnyo Haji Sheikh Asmani Bwami obali kubanga mukwano gwange owuliza Bed FM nekinta buli ky'omuzika ekisinga nkomawo n'ennyimba mwenda ezisinga okwokya atakumira mpeera batukumire musule bulungi mweraba